mpale nyo kubanga tempozi mugo vila oliku Ugandan lifestyle. Nze Salina Sif, kakasa joli guagobede rulibulu unji nyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Chechenja ulu chenjizo kubanga tempozi nkulamu sana cho. Mkwagalize mirembe kakasa na yejonja galiza. Kakati, lawyer male Mabirizi vila kabimu ono nekede, ayole kede komera, uvanyuma luo kujemera, ebila gilubia kkooti. Songa ate ensonga ezalemesezo kubanga ate mpozi Major General Gen Kandiho agende South Sudan jirada sindikidwa naletewa mpolisi njagala kubanga ate mpozi zikutunuzamu Lwaki omkulu ono yadde alagidwa kugende South Sudan ate bwatyo mukasera mpawe kaganga tanda simbula natekebwa mpolisi mukifo ekinene ddala kakati male Mabirizi bibereka si birungi era wa kulabikako mu kkooti asolo kubanga atempozi yewozaako kubigambibwa okuba nti yanyomola ekiragiro kya kkooti ekyokuliwa oba ekyokutanga esiringi obukadde bwa Uganda bisatu omanyi bannaye ebintu ebimu obukadde bisatu eza Uganda ezamugambibwa okubanga atempozi awa obanga awa omulamuzi gwa kkooti enkulu Philip Odoki oluvanyolo kuwa nti ate mpozi ya muvula. Jukira nti ekiragiro kino kyamuwewa omulamuzi wa kkooti enkulu Musa Sekana. Erango ono yamala kubanga alaba. Male Mabirizi kyagenda maso n'okubanga akola ekyokuvuula omulamuzi ono Philip Odoki. Bwatyo n'amulagira asolo kubanga atanga obukadde bw'ensimbi za Uganda bisatu. Wabula Male Mabirizi kyatakola n'okutuusa olunaku olwaleero. Eranga mu mbeera eyo bamuyise mu kkooti solo kubanga yewozaako otherwise singa kimulemerera oba singa abalemera okubawa nga ensonga esimba oba ensonga engumu ddala ono nayolekedde okubanga agenda mukomera era singa kibabu ekityo aba agenda kusibwa emyaka egitaka wansi w'esatu ekimenezo nga kino ndoza jibuddeko waliwo omuvubuka Ivan Sebaduka ono yagenda maso n'okubanga atempozi avvoola n'okuvuma abalamuzi ba kkooti ensukkulumu eya Uganda oba kkooti ey'okuntikka eya Uganda nga nene okulirwa Alfonso Owinyidolo omulamuzi ono jukira nti yali atuteyo okwemulugunya ku kalulu ka 2021 akagenda maso n'okubanga kawangula pulezidenti we Kaguta Museveni yatwalayo okwemulugunya onono ne kugobebwa mungobwa baje balaba nti yesaanidde ne bamugamba okusinziira ku byowaabye n'amateeka kye gatulaga byowaabye biyinza okubanga tebijja kuba munsa ono yavaayo n'asobola okubanga ate mpozi yakozesa olulimi oluvuluzi olulimi olukakkanya n'olulimi oluvuma njogera ku Ivan Sebaduka era bwatyo kkooti yasalawo okubanga ate mpozi zituule era abalamuzi bonna ne bakkaanya okusobola okubanga ate mpozi bamusiba emyaka egitaka wansi w'esatu era ono ali ku kibonezo n'okutuusa olunaku olwaleero kakati singa ne Male Mabirizi guno gumukka muvi ogw'okuvvoola n'okukkakkanya n'okuvuma kyenkana omulamuzi naye aba agenda kwolekera okubanga ate mpozi asibwa emyaka egitaka wansi w'esatu ono bali bamugambye atole obukadde bw'ensimbi 300 aziwe kkooti era asolo kubanga omusango ogwo aguvaamu kubanga yalingasi kyalabika nti teyasobola kubanga akikola n'okutuusa olwaleero wabula ye Male Mabirizi agamba nti byonna bye yagenda maaso n'okubanga akola ye agobera mateeka kakati tetumanyi kigenda kuddako eri bulamu bwe singa anaaba alemeredde okulabikako eri kkooti oba singa analabika eri kkooti n'abanga omusango ogwo gumukka muvi awo ono tujja kuba tukubuulira biche binasolo kubanga atempozi bibeerawo mumanye songa za Male Mabirizi ne banga lizigeze maso n'okubanga atempozi zibeerawo omukulu naze yetaba misanga ejenjawulo era egisinga okubanga jimwogerwako gwe gw'okubanga atempozi yawabira Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kosa atempozi n'okuba nti iyo omukwaba bawakanya okulondebwa kwa pulezidenti Kaguta Museveni naddala kuviira ddala eri ku age limit bwatyo Male Mabirizi yavaayo n'agamba no bino byonna tebirina kubanga atempozi bireo n'agendako ne mu kkooti ya East Africa era omukulu ono yabadde
oba akyali musaale mu misango gya pasta Bujingo. Kakati ebyo byonna njagala bakakasa nti omukulu oyo trend gyatambuliramu. Kakati bwatyo ne ku mulundi guno alabika naye bimwononekedde oluvannyuma lw'okuba nti ate kkooti kakati eri against him. Kakati eyo nga nvuddeyo, wabaddewo ebiwandiiko ebyalabiddwako era nga bisayiningiddwa abakulu mu magye okuli omwogezi kwosaate mpozi n'ebyasayiningibwa omuduumizi w'amagye ogw'okuntikiri owa Uganda ajeneyo Kaguta Museveni, nga biraga enkyukakyuka ezaali zikoleddwa mu bbanga eritali lya mabega nnyo. Era ng'enkyukakyuka ezo zaali ziraga nti omukulu Meja Jeno Abe Kandiho bw'atyo agenda kubanga agenda mu ggwanga erya South Sudan abeerenga omubaka w'amagye ga Uganda People's Defense Force, ate mpozi mu ggye liri eritebenkeza oba erikuuma emirembe mu ggwanga erya South Sudan erya South Sudan Peace Monitoring Mechanism. Ejje erimu amagye agamawanga ag'enjawulo okugeza okubanga bakuuma emirembe mu Sudan, era ng'ono yali atwalidde okubeera omubaka w'amagye ga Uganda ate mpozi mu kitongole kino ba mujeri n'eryawamu. Kakati omukulu ono yadde tanda kubanga asimbula bigere, jukira nti ono yali akulira ekitongole ekya SMY, ekitongole kino ekikugamba ekitongole ekikesi ekyamagye oba ekitongole ekyo ekya Chief Military Intelligence, kugamba kikola kukunoonyereza kwosa n'okuketta mu kitongole ekyo ekyamagye, era nga watu yabadde akikulira era nga kino yinza kubuzibwa emisango. Kakati mu mbeera eyo omukulu onovembera okugibwako ekifo ekyo ne kiweebwa omulayi agenda maaso n'okuba nga ate mpozi amusikira nga ye Meja Jeno James Birungi. Omukulu ono ate ye era mu nnaku ezitali za wala ekiragiro kyazze oba ekiwandiiko kyazze nga ate kimulagira agende maaso n'okuba nga agenda mu poliisi era naweebwa ekifo ekinene ennyo nga kyekifo ekikwata namba 3 okusinziira ku poliisi ya Uganda. Ekifo ekyo kyekya Chief of Joint Staff. Ono yabavunaanyizibwa ku bikozesebwa ku mbalirira ya poliisi kwosaasa mpozi n'ebintu ebirala, era bw'atyo nga kyagenda okuba nga akulira era ng'ono aba ripootinga w'abantu babiri bokka okuli IGP ngono ye Martin Okoth Ochola kwosaate mpozi n'amumyuka ngono nno ye mukulu rankalesigirabidde naye nga ye mukulu Kasigazi eyalondeddwa okubanga ate mpozi asikira Lieutenant General Paul Okech mu kifo ekyo ate mpozi ekimumyuka wa saba polisi wa Uganda. Kakati mu mbeera eyo abantu bangi nnyo beebuuza lwaki ono teyagenze eri gye basooka okubanga bamusindika mu kaseera katono nnyo ate ne bamukyusa okumuteeka mu poliisi. By the way, poliisi eyingiddemu abamagye bangi, bw'oba okyegendereza wenatandika okuba kumenyera ojja kubanga ate mpozi weewuunya, bangi nnyo abayingidde mu kaseera kano nga babadde magye kakati nga bayingidde poliisi ya Uganda. Kati n'ekireso kino bagamba nti olw'okuba nti eggwanga lirimu obutali butebenkevu, bijambiya, obuzi bw'emisango buli kuleeti ya waggulu ennyo, mulimu abantu bino bomu abatuju aba ADF n'ebirala, bagamba nti ensonga lwaki abamagye baleeteddwa nnyo mu kitongole kino ekya poliisi okusobola okuba nga tempozi bazibiikiriza ebituli ebiyinza okuba nga tempozi n'emiwaatu egirimu. Kakati kigambibwa nti actually ekifo kino ekya Chief of Joint Staff kyavuddemu omukulu Meja Jeno Jacob Kasumba, ono gwe batutte mu kifo ekyabadde kino okubanga kigenda mu Meja Jeno Kandiho Abe eri mu ggwanga erya South Sudan. Bakasumba yagenze maaso n'okubanga ate mpozi agendayo. Kino ekyasemwayi kye bamugyemu Meja Jeno James Birungi yagenze maaso n'okubanga akibeeramu oba gwe bakitaddemu. Kakati ye ate mpozi ne bamuteeka mu kino ekya Chief of Joint Staff ekya poliisi, bw'atyo bwe bitambula. Ezimu ku nsonga lwaki bamutadde mu kifo kino ne batamutwala eri South Sudan okusinziira ku nsonda ez'amawulire ag'enjawulo galaga nti omukulu ono w'anaagenda mu ggwanga erya South Sudan nga y'omu ku abo abadde bakuliddemu ebikwekweto by'okuba nga ate mpozi
bayola n'okubanga bakwata abamenyi b'amateeka bo bagamba nti abamenyi b'amateeka okuva mu ggwanga eryalwanda nga bagamba nti badde babega n'okubanga tempo zibafulumya ebyangama ba Uganda nga babiguza obanga babitwala saidi z'eri Rwanda nga bamu ku bo be bagenze maaso n'okubanga bakwata nti yandiba tekijja kubeera safe okubeera nga tempo zagenda eri kubanga eri ekitongole kyagendamu ate kirimu n'abantu abava mu ggwanga eryalwanda nga kyandiba kinza okubanga tajja kubeera safe okubeera ng'ali mu mbeera eyo ekyokubiri nti y'omu ku abo abateekebwako nati y'omu ku abo abamagye abateekebwako nati amawanga g'abazungu nti singa afulume ggwanga erya Uganda byandibimbeerera bibi newesanga nga munnange ayinza okubaako engeri gy'azingizibwamu sinakindi okwatibwa ekyokusatu famire ekosaate mpozi n'abasirikale abamu mu magye baasabye asobole okubeera ng'asigala wano ng'akolera mu Uganda olw'ebyokwerinda bye ate n'ekirala nti mukugu nnyo mu nsonga z'okunoonyereza n'okubeera nga tempozi asobole okuba nga balwanyisa abazzi b'emisango omuli abatuju n'abalala ebikyase nnyo mu Uganda ne bagamba nti zikati kusinza ku nsonga zino zonna noza lwaki y'ensonga lwaki pulezidenti Dr. Museveni yeekyusiza n'asobola okubanga agamba kakati ono asigale wano kale tukolemu enkyukakyuka bwe ziti ebisingaawo tujja kubanga ateera mpozi tubibawa gwe 10 ku lifestyle zasalina sif assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.